Yes, basondo banye otubaniriza nnyo mwe bali kubeera nga mutugoberera olugulu wa leero ndine Dr. Honorable Miria Matembe ngaliko omubaka wa Parliament ate era y'omu ku abo abakola ssemateeka wa 1995 yaliko mu Constituent Assembly mukyala munnamateeka era nga mulwanyirizi wa ddembe lya buntu and another thing kyemmanyi mukyala mukkiriza, she is a believer era buli wengenda ewuwe ekinyanyiriza Angels at God ebikakasa nti bamalayika bamwetoolodde wonna ate era tumanyi bulungi nnyo obuvunaanyizibwa bwazaaweereza mu capacities ez'enjawulo mu ggwanga Uganda era ze ayogera nnyo ku kulinnyirira eddembe ly'obuntu saako n'okulaba ng'enfuga eya demokrasiya ebukala mu ggwanga Uganda era muwandiisi wa bitabo era n'ekitabo kye yawandiika ekyanyumira ennyo The Struggle Betrayed. Yes, it is such a good book. Of course, remember knowing references nkigoberera nnyo etugenda otutunulako ke kalulu ka Kawempe North akakomekkerezebwa bangi abafunye embale bangi abafunye abasigadde n'ebiwundu waliwo abaabuziddwawo abawambiddwa abatannaba nakulabika bannamawulire bangi abaakubiddwa omuli abadde Daily Monitor, Next Media, NTV n'abalala bangi. Twaga tunyunyuka ebintu bino dokita abyogerako kira bitegeeza ki n'akalwengeri gye kakwatiddwamu era tumumanyi nnyo mukyala agoberera ebya demokrasi yaliko ne mu Citizens Coalition for Electoral Democracy SEDU nebagiggalawo. Yes, naye twagala atubuulire observations ze yalabye mu kalulu kano na biki kye bitegeeza mu maaso gye tulaga mu kalulu ka 2026. Honorable, tukwaniriza nnyo mukama waffe webazibwe nnyo. Webazibwe nnyo webali okumpita kwogera ku nsonga eyo naye mu butuufu naye sijja kukoowa kubanga gwe mulimu Katonda gwe yampa nampa ekirabo kyange eky'omumwa gwange mbeere nga njogera ebyobutenkanyakanya ebyobulyaku bya and justice and equality and unfairness. Kubanga nga bw'omanyi ekigambo kigamba the justice and righteousness ye foundation y'ekitebe kya Katonda y'obwakabaka bwa Katonda. N'olwekyo nze nzikiriza bwe yali alonda abanaayogeraku ebyo bintu nange nanteekamu ebyomukubbo nanteekamu kubanga my biggest gift nga bw'ogimanyi mumwa gwange naye otherwise nandibadde nakoowa dda kubanga ebigambo mbyogedde nembiddamu naye mwe temundekera ddembe mundekera ddembe mwagala njogere nange bwe mumpita nengamba nti Katonda yampise agamba kakati yogera. Mmanyi abantu bangi ennaku zino kubanga batidde nnyo nfunye abankubira essimu nfunye abajja kundaba nawe wonsanze nga yogera omukazi abadde angamba munnange omanyi twafuuka bava Oluganda ebintu oyo nakulabye ekiro oyogera naye nga nti omukazi ono anaasulawo nga mulamu bangi bwe bangamba sirika nga mbagamba nti gamba buliki nze mwamanya nti ndi mwana wa Katonda nyimirira ku kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kigamba Katonda bw'aba ali wange anayinza kundwanyisa. If God is for me, who can be against me? Kiddamu ne kigamba Katonda ali mu nze. If God is in me, kati ali mu nze. If God is with you, who can, fight you? And in fact, he says he will protect and guard those who trust in him. And he says those who don't fear. God says the word fear is so many words in the Bible. Don't fear. There is one which says, don't fear what others fear. Then another one says, those who fear, they do not have the love, tebaina love ya Katonda mubbo.
ekirala kigamba nti nze ndi naawe totyanga tyanze nzekka kati kyenva ngamba bano abalokola bansinkane bagamba kyokka gwe tutiridde onaafa nembagamba awo nenyimirirawo nembuulira enjiri nengamba mwe mugenda mu kyaki katonda byayogera tumubitegeera n'olwekyo nze nyimiridde mu katonda ate nendowooza nti if he's for me who can be against me ate n'ekigambo kyekigamba abalinaffe basinga bali abalina bali so ababalinange ba angels bewalaba kugeti balinange n'olwekyo kyekimpa amaanyi kugamba nti kanjogere otherwise byobadde ogamba akalulu kekawempe nze abalala bagamba they were surprised nga surprised ki surprise mu Luganda ate nga kinyewunyisa ki nga ogambye nti wasoma kitabo kyange ekitabo kyange ekyo bwe nali maliriza mu conclusion waliwo nagamba nti abannange mbakubira omulanga ono President Museveni wemubadde mulaba and this was 2019 nti ono wemubadde mulaba abadde akyalina ensonyi abadde akyatambula n'ensonyi mpola mpola nembagamba nti naye you come you see brutality at work nengamba nti mugenda kulaba brutality at work mulyoke mutegeere omwami ono katonda we atuwa atufuge oba tukulemnti brutality at work nze bwe mba ndabye brutality at work nagyogerako naye of course nalumiddwa nnyo nendumwa nnyo nengamba nensaasibwa abantu bano abamu leadership yaffe ne President Museveni ne mutabani we n'amaka ge gonna nga bwe gatufuga ne wakimbasabira ate nembasaasira kubanga omuntu yenna alina obwongo ng'amanyi nti NRM yaabwe gye bafugiramu ndowooza eyina abakulembeze ng'oliwo amawulire oyinza kubanga obamanyi bamembers ba parliament ndowooza basinga mu 400 aba NRM oba bali 390 what but balinga omu9 owulidde abo bonna NRM mu parliament naye kakati wabadde wagenda kuba akalulu k'omuntu omuyekka katugambe nti bataddeyo obululu ne bakola ebikolebwa obululu nga bwe bwanditambudde omuntu omuyenka bw'aba aliwo opposition ddala ddala kisalako ki ku bantu aba 390 kugamba bw'olowooza ekyo n'olaba nti omuntu tayinza kukiraba nti ekyo teyandikitaddemu amagye n'akiteekamu zino emmotoka muziyita ki emamba n'ateekamu aba anti-terrorist fighters n'ateekamu ebyo byonna n'ennyonyi zaali zeetooloola ku kantu kamu kati akasiiti kamu ne bayiwamu biliyoni zisizimanyi eggwanga likaaba essente abakazi bafa obwavu abaana bagenda mu sirevale ezo zonna naziyiwamu ku kalulu kati kamu kati ekyo kiba kikutegeeza nawe ne bwoba olaba bagamba nze Miria ndeka okukyogera kiba kitegeeza nti abo abatukulembera abo obwongo buno ndowooza bugenze bukendeera oba bali mu jane ya dementia ogimanyi olowooza mpozi oba kiikiriza n'ekigambo kya Katonda kye yayogera nti balina amaaso tebalaba balina amatu tebawulira n'eddala n'ositula amagye gonna n'ogenda olwana n'abaani young people abazzukulu mpulira Museveni agamba bazzukulu nze sirabangako omuzeeyi akuba bazzukulu atta bazzukulu ababonyaabonya abamenya amagulu abakola ki simulabangako muzeeyi akola ebyo kati bano bazzukulu bangeri ki mbadde ndowooza nti muzeeyi nyine nga bwali muzeeyi abaana aba Uganda bonna ababato bonna abayita bazzukulu kati oyinza otya kutema amagulu nga bazzukulu n'olwizinga amajjeego gwe ne mutabani we abalala bano abayita bazzukulu basinga na mutabani we yazaala abo bagamba bazzukulu basinga na mutabani ogwo wayagala kuwa obukulu ono ayogera ebintu ebisinzeeko naye kankubulire ekyo
nkyogedde ne ngamba nti nze kyenva mbasaasira mbadde nkuwa puliyambo ebyengenda kwogera kyenva mbasaasira ne mbalumirwa ne ngende wa Katonda ne mbasabira kubanga omuntu yenna yandibadde akiraba wakiri bwebadde singa ebadde general elections n'olwana nti tebatusinga kubanga ebyo mba mutandika bupya naye akantu kamu kati okwongera kubanga toyongedde ku 390 something n'okuba abantu kati nawulidde ngu bagenda nakujulira kakati bagenda mu kooti bagamba baba babbye akaluke kawempe Northern Badge. Nze ngenda kutandikira ku ekyo kankubulire nze nakugambye dda nti ndi muntu wa Katonda. Yes. Mwagala nnyo ate nyimiridde mu Katonda. Nze muzeeyo gwoyo woraba yangoba nga nkyali mwana mu town nga ndina amaanyi njagala kukolera eggwanga lino nangoba tebampa pensioni tebampa gratuity naye ondaba nyirira bunyirizi lwena mbeera bulungi munoonya kumbuuza gwe myaka 20 nowe basuula eri mu dustbin wandibadde ojja kumbuuza ensonga eri Katonda. Ndi mwana wa Katonda, Katonda ayimirira nange era ayimiridde nange era kyenjagala kutandikiraawo naye ngamba nti ze bwe nalabye ebyo bigenda mu maaso bibadde bibinyu kutandikira ddala ku nomination gwe nabiraba nebigendera ddala byonna nga bwe biri nengamba nenfukamira nengenda ku olta yange buli kiro mbadde nsaba nemusana nenga Mukama Katonda ffe mu nsi mu Uganda tetukyalina amaanyi ag'obuntu agali physical Museveni ne mutabani we na famire ye bagatwala bonna bibagayina naye ffe amaanyi gaffe gali mu ggwe ne mugamba enjeri gy'amaanyi gaffe gali mu ggwe okusaba ebintu bibiri njagala kusaba taasa abaana baffe tebafa abaana bonna abazzukulu abanuuka abaduki anta baki bonna ababo bonna bataase weewaawo bajja kujja baagala okubatta n'okubakuba naye Mukama nkusaba tebafa. Ekyokubiri naye mugamba Mukama fe abakusoma bakukkirizamu tumanyi gwe Katonda gwe nanyini buli kintu bano baana bangi abagamba ffe kamala nze kamala byonna kati yamaze ebiruwa nze kamala byonna ebyo byonna bye beeteekamu mutabani wa Museveni agamba by July abatatuukemu abatavemu mu nupu ne mugenda movement nja kubatta mwabambala uniform ya nupu nja kubatta ebyo byonna nga ndaba babyogera nenga nti Mukama obalaba abo n'ekigambo kyo kigamba kimu Zekaraya kitabo kye bayita Zekaraya I think chapter 4 is it verse 6 something kigamba not by might not by power but by the Spirit of the living God. And it says, who are you, mountain before Zerubbabel. Then nange nagambye Mukama ngenda kusaba essaala eyo kubanga gwe Katonda Almighty gwe Katonda kasinga byonna njagala kusaba bano abalaga maanyi gaabwe gano nga bwe babimaze byonna biwedde byonna twabimaze dda nga bwe bazinanga olaba nabanja azina kibuto aliawo yenna azina bamaze dda ye Museveni ne balowooza nti Museveni yafuga Uganda egiye Mukama we yagireeta munsi nengamba Katonda nkusaba kimu weerage ku luno weerage obale boogere bakola naye ffe tuvunamye wansi yo nengamba nze sijja kuvunama wansi ya President Museveni ne mutabani ne muganda we na family ye eyo sivunamayo nze nja kuvunamira tosobola kubafukamira kyekyo kuvunamira yes you can't bow down to them nze nvunamira gwe Katonda n'olwekyo nkusaba laga obusobozi bwo laga amaanyi ge ng'obwogamba ogambe what are you mighty mountain Muhoozi na biki byonna eri Uganda ng'eggwanga lyange nkisaba what are you gwani mighty mountain before Uganda as a nation kusingira ddala ffe abaana abakwagala nensaba nemala n'olwekyo bakola byonna bye bakola mu kalulu wabiraba kansubire nti bw'oba oteekako bino byenjogera nabyo ojja kubisaawo abantu bibeere mu context byonna wabiraba naye banange ku makya bwe nategeera nti
aba NRM babawangudde. Nze sarabye NRM, sarabye NUP okuwangula NRM. Nze narabye Katonda. Naffe abarokora basabye okuwangula government. Twagiwangudde. Fwe abasabye ne Katonda waffe. Nze yanzizeemu byombi yabikoze. Uko abantu abarara amaguru gamenyese, abarara ebironda naki byonna nga bwe bityo nene nga Mukama. Abaana tobasi. Naye kati mbasabira bawone. Naye ekyokubiri olaze bano abantu nti gwosinga amaanyi. Naye ekisinzeyo kati okunsesa nengamba nti naye abantu bano completely President Museveni ddala alinga Farao. Umanyi Farao oguwa abaana ba Egypt abaana ba Israel gye bali bawambiddwa. Mukama yamugamba tabaana bange bafulume, tabaana bange bafulume. N'alema n'amukola ebintu bingi ekyasembayo n'abaana baabo n'abatta. Awo Farao n'avunnama n'agamba mugende. Ne bafuluma ne bakola ki? Ne bagenda. Naye bwe bali bagenda kurosinga egunde eyo ennyanja. Farao ate n'addamu n'abagoberera nti kangende mbakwate. Nti ngenda kubakwata. Kubanga teyakkiriza nti Katonda akibakolete. Ye n'agamba nti kagenda abakwate. Bwe yagenda kubakwata wavaamu ki? Ennyanja teyamumira. Naye kakati ne President Museveni naye bwe mulabye. Kubanga mu kifo ky'ogamba nti Katonda munnange ntaddeyo agange gonna, ebyokulwanyisa byonna mbitaddeyo, emundu na buli kimwe kyonna, naye munanga abantu abo Katonda waabwe awangudde kambiveeko. Mu kifo ky'okuvaako nguye kati akola piivo. Amina agenda mu kooti. Si byebyo byogoberera abaana ba Isirayiri ngu bavuddeyo dda. Si byebyo. Nze byange byenjogera buli kigambo kiba kiina musinge mu Bayibuli. Kati bagoberera ng'abaana ba Isirayiri. Farao n'amagye bwe gagoberera abaana ba Isirayiri. Naye kati abagobera ngu agenda mu kooti. Can you imagine government eyo namwasutuse ne mukola ebikolobera byonna ebitabangako nga mulwanyisa abantu bali Katonda n'abalwanirira ne babawangula. Kati ngwe gwennyini ogenda kukwabira government, owabira government eyo nnyini ebaddeyo ng'ekola ebyo. Si bamagye ba government, si ba RDC tebakibona, tebadde ba government. Electoral Commission yani si ya government, eyo yonna ebadde government. Kakati nawe gwe mukulu wa government, gwe mukulu wa NRM ngugowabira government eyo eyakoze ebyo by'obuddakola. Kati Abanyayuganda nze bwe ndaba bansirisa mbabuuza ne mugamba nsirike mwebyo tembiraba wakite mbyogera nawe oluusi omwami bw'abiwulira ayinza agamba nti mazima ddala ko ndowooza kino kyembaddeko si kituufu agenda awaabe naye nze siraba byawaaba. Do you see anything coming out mu kino ogamba nti the court might overturn the victory? Naye nze nga sinagenda mu kooti njagala kugamba ku bino ebya democracy byoyogera. Okulonda akalulu elections ye process abantu gye bayitamu okulonda abakulembeze baabwe. Nze bwe najja mu Uganda munenkola constitution byonna siyeena ki byonna ne tuteekako byonna ebirina okugobererwa n'okukola nga mulonda abakulembeze baabwe. Kati abakawempe abakulembeze baabwe baafa, omukulembeze waabwe yafa. Abakawempe baagala kulonda mukulembeze waabwe. Kakati ekyo kyetaaga kusutula embundu n'amagye na jati bagiyita jati. Waliwo na helikopita kungulu ziraba. Leero baminisita bonna ne bayiwa okwo mu kalulu ka memba wa palamenti ne bakafuula olutalo. Nze bwe nali ndaba ebyali bifeeyo Kawempe ne ngamba nti kati tulina njawulo ki ne Congo gye bali ebalwana ffe wano tugamba tulina democracy n'enjawulo eriruddawa ne Congo eri enjawulo eriruddawa ne bigenda mu Sudan wano mu Uganda yaffe. Honestly President Museveni oyo woolaba yajja wano mu 1979 n'aba UNLF nga yagala kuba nabo akole nabwe eventually ne beetabula bwe baleeta Obote. Obote yali abba kalulu luli ne katagenda bulungi
naye simba nze nali mu UPM nagenda mu kibiina kya president Museveni. We young people nga kati bano abakula abagoberera Kyagulanyi naffe twagoberera ani president Museveni. Naye ekirungi ffe bwe twamugoberera tebatutta. Nze ndaba nasigala nakati nkyaliwo bali abadduka ne bagenda mu nsiko abo oba babagoberera ne balwana naye ffe wano twasigalawo naye batubonyaabonya biki bikyono wa Museveni ono naye tebatutta twasigalawo n'agenda n'alwana ekyamulwanisa Museveni yagenda mu nsiko kulwana ng'ajja reinstating democratic governance yalwanisa okubba obululu election violence ebyo bye yali alwanisa okubba obululu election violence ne corruption tibyagenda kulwanisa. Nze ngonze omuntu abadde wano ebiseera biri nakati alaba ebyo ebintu byonna bikoze kusinga bali bwe batwa asusseewo kubanga yatta abantu mu bululu ne babakwata abaana ne badisappearinga ne babulako bali aboobote bo kye bakola balina ebyabwe bye bakola oba bakwata time n'ogenda ne bateekako road block bw'oba ogenda kuba nominated ng'oyita ku road block nga bakukwatirawo eri banominatinga ne bafuna nga unopposed nga 40 people unopposed kubanga togenzeeyo naye nga tebakusse naye ebya Museveni corruption eyitiridde manyi buli Obote yali aluzi emyaka 9 kati Museveni yakamala emyaka ali kumala 40 kati bye yakola oli mu myaka 9 gwe bazamu you multiply myaka 40 buli myaka 9 akola ogwokubiri nakola double ogwokusatu na tripling ebyo byonna ogwokuna na bagira kodrango nabazamu emirundi ena bye bakola luli mu government ya Muze babazamu emirundi ena corruption the highest, greed the highest, nepotism the highest, and nepotism actually what do you call familiarism kubanga mu biseera by'Obote Banete yaleeta abantu ba family ye ababushenya abo tibalwa kasisi bebalina emirimu naye gwe genda omya Museveni family yonna eryawo ngu family ye tusingo amagezi mu Uganda yonna netwalaba bokoze babazizamu emirundi ena yagenda kutununula kyakoze tekikolebwangako abantu bo bayimbe ng'atuwadde ebirungi aleese eddembe aleke okuva ekyamulwanyisa bwe yatuuka wano yagamba nti ekisse Uganda ne Africa abakulembeze abataagala kuva mu bukulembeze mu ddembe n'awandiika n'ekitabo ekyokubiri yagamba nti democracy teri mu foomu eri mu substance tugirabe tulabe eddembe ly'abantu okwerondera bye baagala tulaba abantu nga boogera ebibaluma bwe baawo bademonstrating ng'abantu ku Luganda ne bademonstrating ne bagenda ku parliament ne bagamba nedda lino etteeka ery'omusolo lino lya taxi liyitiridde mulirowoozeeko lino repu y'abaana mugirowoozeeko violence ya military n'abapoliisi corruption mugirowoozeeko ebyo byonna twabiteeka mu constitution eyo ye democracy ofiringa eddembe ly'omugende organizing mutambule ku judiciary oba judiciary esala buye emisango mugendeyo mukole ki mugambe nti nedda kino tekikolebwa oba ku parliament oba ministry of education civil society organizations zikole zisomesa abantu tewagambye sedu yaffe citizens coalition for electoral democracy twali tugitaddeko making sure nti there is transparency and democracy in elections, free and transparency elections. Kutuwa good democracy. Twali tubikora nga tu observinga nachi. Naye you know when I became chairperson of Citizens Coalition for Electoral Democracy and since zekawe baclosing na organization zone ezali zogera amazi. Kubanga civil society criticizing ne watching for the good of its people government tekyagala ne bulijjo omulumu nti ye n'agamba nti Museveni byokola si bituufu agamba nti we are funded by foreigners bw'ogamba nti we are funded by foreigners ate government eye esingayo
okuba funded by foreigners. N'olwekyo nze ebigambo bya President Museveni waliwo abagamba baana bangi abo baana abo bapya. Matembe tayagala Museveni simwagala bo bamanyi nze bwe muyita. Bali bamanyi nze yamujoininga mu UPM ne tutandika UPM n'ava mu nsiko ba uncles bange ba my brothers bonna bamwina mu nsiko kati bano abajjo bana bagamba ana tayagala muzeyi bamwagala okusinga nze bali nayo okusinga nze naye nze mwagala nnyo kyenva njogera amazima kyenva mugamba musajja wattu oyagala ki naye kino kya muzeyi bino byakola kyandibadde kiyigiriza abantu oba baagala kuyiga kubanga kankubuulire kakati President Museveni hungry ya power yaki hunger for power yaki omuntu nobeera mu power 40 years kyotakoze kiki ekyoyagala kweyongerayo okukola n'olabika nti olwana kubeera mu power ekyo kimu resources zonna obugagga buli kimu kyonna kyonna mu nsi muno kyatayina n'abaana be kye batayina ne famire ye kye batayina kyekiki naye tanamalwa ayagala kweyongerayo kati ekyo kyandibadde kiyigiriza abantu mu nsi muno nti ebyensi bino is nothing ebyensi ne bwofuna ebyenkana ki amaanyi ne power agensi ne bwofuna byenkana ki tebiina gye bikutwala kubanga singa badde biina kye bimugasa yandibadde yavaawo n'handing over power properly na establishing a democracy at least naleka ligase egamba nti abaayi Uganda yali bubi naye ne tufuna omusajja omununuzi mubayita President Museveni najja natununula nachalinga leaders ne bagendawo ne wagenda n'abalala nze leadership means obukulembeze obunachalinga abaana kusigala mu bizibu bw'ogenda gamba nti this is a successful leader abayina abamuli emabega bagenda kugenda mbegerebi n'olwekyo President Museveni is not a successful leader, is a failure kubanga bw'oba oli successful tolwana n'olemerawo nti eggwanga nalirekera baani waliwo vidiyo yanalabe y'olinyankole ng'egamba sijja kuvaawo eggwanga ndekerani bali balemye kati nga nkyali wano can you imagine kakati lutiremya tutya nga tanavaawo ne tugendawo n'alabo batulemeddwa nagamba bale balemye kati ndirekeraani omuntu oyinza okubeerawo n'olowooza nti oluwalubeerera kakati bw'avaawo ng'essaawa neggwanga liragawa kubanga bw'avaawo kati kubanga tategese teri muntu yenna amugenda mu bigere alowooza nti yenna ateeka omutwe waggulu oyo agukuba yenna avaayo oyo amukuba yenna ayagala kubulizinga nti nange njagala kusembera amukuba kati obukulembezi ki that is failure. That is failure in leadership. Mbaluwa gye yafumiza alaga aba opposition bwe basinze okubba akalulu k'ekawempe. Yawandiise ebbaluwa. Yes, ng'ayogera ku by'ekawempe ng'agamba nti that is why we are insisting on only biometric verification. Nobody else who is not biometrically verified will vote. I hope all Ugandans who want peace will support this. Njagala kubuuza lekerawo yakakigamba wano. Nze nali nkyali minisita wa ethics and detail. Yes. Museveni natandika agamba biometrics n'ebyoma baabigula naliyo wali tebabireeta ono omusajja bamuyitaani mwerabe kamusiime yali mu electoral commission omwo nga babigula abanigeria oba baali babireeta nzijukira nga sinavaawo biometrics bagigamba olwo nze ekinduma ne muzeeyi Museveni ate nemusaasira alowooza kubanga y'amaaso ge bagazibikira oba amatu ge bategawulira n'alowooza nti naffe abannayuganda naffe bwetuli kubanga ebyo byonna byaba atugamba singa kino kijja anayamugaana kubireeta si ye nanyini ssente si ye yenyini buli kimu kati abiyimba ng'abiyimba kyaba agamba abasulu bannange nze njagala gamba muzeeyi ono tetuli basulu Ugandans are not silly. Ugandans baraba ne bw'abatiisa yes abatiisiza bonna ne batya bonna bakankana balowooza ngu agenda kubamalawo kasita yimirira n'agamba nze sabalwani nzije olwano olwanyisa abanyayuganda obalwanisa lwaki
gwe wagenda mu nsiko kubalwanira babrothers baffe bakazini bafiira mu nsiko nga balwanira abanyayuganda naye gwe koti bw'otuuka wano gwe sabalwanyi olwanyisa abanyayuganda ayinza atya kugamba nze kyenva nkugamba nti musaasira kubanga alabayo oyinza otya yasutuse n'ebyuma bye n'emundu zonna nga mwe muziraba n'obululu babukubye amasasi wali obalaba bo bonyini nga balwanyisa against helpless abantu bakawempe batya n'okujja kulonda baatiira ddala bonna kyenva nsaasira n'abayenarayimu abeeyita yenarayimu kati abayenarayimu amasasi ago gaali gabamanyi nti oyo wayenarayimu oyo si wayenarayimu kati abatajja kulonda mukulembezi bwabwe abo aba movement abasigala mu mayumba n'abalala bonna tebafiirwa okulonda akaluulu kakati tebafiirwa akaluulu kaabwe kakati ye n'alowooza nti oba abo abantu abayenarayimu abatali yenarayimu bokka babonereza oluganda lundema nti oba baba panishinga batali ba yenarayimu naye bonna bali panished naye kakati kyenjagala gamba ebyo byonna abitaddeyo owulidde katonda n'ava mu ggulu n'atunula wansi n'agamba eno Uganda yange eyo pawa ngenda kugiwangula n'agiwangula kati Museveni talina nansonyi nze nkubira abantu abatalina consciousness ya sense of shame omuntu human being bwabulwako sense of shame aba animal aturning into animal kubanga nze omuntu ayina amagezi ayina amasalaba is a president of a nation n'asitula ebyoma byonna ebyo byonna n'akola ebyo byonna ebikolebwa ne bamuwangula n'avayo najja n'agamba nti bali abali helpless abali desperate abatalina kye bayina baabo abali desperate abali helpless abatidde abataze nakulonda nti be babya akalu ne bamuwangula ekyo bwakyogera talaba nti abagamba Uganda yonna nti abaayi nagana amaanyi geneteekako tekuli I am helpless banange bali abo opposition bandemadda bampangula dda am helpless bwatyo bwayogera kujja kwaba tamanyi kubinterpreting nze nkunze kiraga ngo agamba alinga faraho ngagoberera abana b'Isiraeli ate ekirala alinga agamba nti banange nze sina maanyi gonna mbanyekwasa kyokka sina maanyi gonna baamala dda abasakaminga n'agamba nti nze baamala dda kubanga nze siraba bayinza kusooka bakwata the prior to the election wa RDC RDC oyo mmanyi yali ava Sembabule si wanakawempe ng'ava Sembabule wabalaba ekiro nga gye balibo bagenda kutikinga nga batikinga obululu babakwata bano basenyonyi baana aba babakwata wabalaba kati abo bali bani ne bakwatira RDC kugamba bali ba FDC bali ba opposition kati kugamba oba bano be bamulimba bona naye n'afaanana nabo naye nze ebyabwe kankubulire juzi bwe bakola ebyo bye bakola on nomination nyembagamba this is a precursor to the next elections ziri mu February eno si March tusigazayo emyezi 9 tugende mu elections nengamba nti this is a precursor kyekiraga ebigenda kubaawo mu mwaka 2026 kakati njagala nga bwe kyabaddewo okirabye naye ffe ne tuwangula ffe baani abalokole abannayuganda abataagala bibi ffe twawangudde nze siraba nti mpangudde ng'opposition naye ffe tuwangudde tumuwangudde abaagala ebirungi abaagala Uganda etereera abaagala ki tuwangudde tumulaze mu kuwangula kwe tulangula ne tugamba Katonda waffe amulaze ekituusewo n'olwekyo njagala kuprofesayo nti ebyo byabaddewo ne bwateekamu ebyo nakola ebyo next year mu kalulu stilo Katonda ajja kuyimirira na Uganda amuwangule kubanga nze njagala kugamba nti let them propose their plans bakole strategies zaabwe zonna Katonda ajja kusimantura mukiyita ki
kuzitwanyaguza. She will thwart them. All those strategies zonna ze bakora. Our God whom we trust, on whose foundation this nation is built, like for God and my country. Ajja kubitwanyaguza byonna. She will kutawanyisamu, simanyi Oluganda simanyi, naye she will kuzitabatabula zonna za plans, strategies gwe wali, ate ne plans ze balina will not stand. They will not stand. Our God will reign. And by the way, what I want to end up saying is that 40 years, abana ba Israel bamara 40 years in the desert, in the wilderness. Mukama nabagamba, please, ekiseera kiwedde, you've been long on this mountain, break camp and cross 40 years around the corner. Nze mulanga gwenkubira abaana abanya-Uganda, please break camp. Ebyo bayeno NRM break camp and we cross. Era I prophesy. Olaba nga 226 gwe gusembayo. I prophesy. Katonda agenda kulira essala z'Abannayuganda 226. Especially zange wano nze nsabira ddala kubanga nze sirina side. Ndi ku side ya Katonda. Justice and fairness is my side gye ndiko. Katonda atulabye tubonyaabonye. 40 years around the corner, you people rise up and prophesy together with me. And come 40 years around the corner, you evil, wicked, treacherous people, God will deal with you for us. Muhoozi alaga adumira majje, mutabani wa president atumaliriza alaga nti gye tulaga abatali bamativu baba batagenda kuwagira NRM bakuttibwa bakufiira mu makomera. Mbuuza Muhoozi yani, who is he? Who is he in Uganda? Who is he? Oyo omulenzi, who is he in Uganda? Kubanga taata we yamukwata n'amuwa embundu n'amuwa ki naye nze mbasaasira, mbatunula ne mbasaasira. Balinga bataala ba Saddam Hussein n'eka ye yonna bwe yagenda. Balinga bataala batabani ba ono wa yanono banange nerabidde omumanyi naawona yagwa mu nyanja. Ono gwe baatwala eno yes nerabidde neyinga. Ate manyifa ba senior citizens kati twerabira. Ono gwe baatwala of recent actually. Nawo mwerabidde. Yes, actually yes, I'm forgetting his name actually. Ate we tumanyi bulijjo naye njogera nnyo ne mbyerabira. Naali ng'ataabalaba. Ali ng'ataabalaba. N'alowooza nti bali bamanyi nti balibeerawo ebiseera byonna. Waliwo n'ono wa Congo, oyo we baziika Namugundi ziri meka, inchi ezimeka. Nagendayo eyo n'endaba gye bamuziika eyo. Kaakati n'olaba n'ono bamuyitaani Namina yagamba life presidency. Abo bonna twabalaba. Twakalaba. Kata akalenzi ne kavaayo ne kajja ne kagamba nze banange. Kyokka banange olaba ng'anyiga ne bagamba lwaki onyigira ki. Saagala omuntu kunyooma abantu. Sigamba nti anyooma nze nzekka. With all my team, with all my group of people, with even n'abaana baffe betuzadde abasomye ennyo za masters degree byonna bayina ba technology bayina, naye oyo we bayiiya ne bamuyiiya ne bamutuusa ku simanyi Major General. Ne byayogera byonna biragira ddala nti he is hopeless. Gwe tokiraba byonna byayogera byonna kati ng'oyo omuntu oyo bw'ati ayogera ebyo bitali mu magezi ebitategeerekeka. Nga wogamba ng'otegekera handing over Uganda. Awolooza Katonda waffe otusaba ayinza obutatuulira banange. Nze omulanga gwe nkubira Abanya-Uganda bavwe mu kutya. Balabe nti Uganda yaffe gye tulekera abaana baffe be twazaala. Bano be bayita abazzukulu bano ababuliddwa emirimu, abagenze okuba mu slavery, ababonaabona. Nkuba omulanga Bannayuganda muleke okutya. Emundu si yeekutta. Nze omanyi kankubire Katonda yatukweka. Waliwo ekigambo kigamba nti the secrets of God remain to him, with him, but there are those which he reveals to us. Secret emu Katonda gye yatukweka etali agimanyi, nobakuba ba doctors tebabimanyi. Lwe lunaku
lw'olifa nekirikudde okiraba bano kati okuzaalibwa ennaku zino baabimanya babiyiiya naye okufa olunaku lw'olufiirawo nekirikutta tokimanyi. Nze bano abangamba nti akyokaawo oba onaasulawo ekiro kino oba ki ngamba ono ayinza n'okunsooka okufa abe ng'alinnya wali emmotoka ekole ki. Waliwo abantu bali mu ngudo batambula ogenda kulaba emmotoka accident nebasangayo nebakuba. Bano boolaba balina security ab'amagye tojjukira bano baminisita oluusi n'abakumi babo babalasa amabuntu. Kale bannayuganda ekibatiisa emunange omusajja omulaba kati batabukidde bagenda kutumalawo nanyi ngamba nti Katonda obalaba bantabukidde bakwate awo Katonda waffe tabakwata zetongamba Muhoozi. Alabira ddala nti abantu maaso gye bali kasita mutakkiriza kuwagira NRM kugigoberera bikolwa bya kitaawe byakoze ebirungi ebiyitirivu ennyo muli baakufa. Era alaga abalwanirira eddembe nga bw'aboogera. Mbuuza taata we yagenda mu nsiko okulwana kutaffe oba yali agenze kutulwanira? Yagenda mu nsiko kuleeta wano dictatorship oba kuleeta democracy? Ebirungi byatuleetedde amasomero ogamanyi amasomero gye gali eyo down there kubanga ye ebirungi agamba bibye nze bwendaba Muhoozi oyo ennaku enzita lw'abaana baffe kubanga omusajja oyo yagenda taata we yagenda kuva mu nsiko wano nga talina kyayina yayina ki kati yegamba obugaga naki byonna buli kimu kyonna ekirabiridde Muhoozi ekibatuusizawo we batuuse byonna bivudde mu misolo gyaffe abanyayuganda ffe eyo yonna misolo gy'abanyayuganda gye batuusizaawo balwoke boogeza amaani ago dates zonna zetulina okusasula bazzukulu bange bagenda kusasula dates zonna eggwanga lino lyezi entalinze naye sente zonna zirazira ffe tuziridde zigenzemwako ne famire yaabwe ne clan yaabwe ne sinisite yaabwe ate nabo tebaweddeyo tolooza nti bonna agamba bonna no eklik juzi twali tusaba bantu ne bagamba nti munange tulina okugenda kapeeka ziti kapeeka nze mbadde simanyi ngo bantu boogera bagende kapeeka ne mbagamba te abantu bagamba nti oyo agenda kapeeka n'oli yagenze kapeeka nengamba kapeeka yewa bagenda kukolayo ki abantu ne bansengera ne bagamba nti gotanamanya nti mu Uganda muno yenna agenda kufuna omulimu agenda sali musale gy'abeera eyo gwe wali obiwuliddeko. Nze mbadde sibimanyi nze ndyawo ndi ignorant nga simanyi nti kapeeke nga kapeeka waliyo ki Matembe nawe olimba tomanyi bw'oba oyagala bwajaji bw'oba oyagala mulimu gwonna bw'oba oyagala ki ogenda kapeeka wasalimusale nengamba nti naye nze ddala Miria ndi wano Katonda yantonda bulungi nampa my wisdom nampa my ability nampa my talents nampa ki ngende kufukamira kapeeka waki sifukamira Katonda ono nanzijayo mu ttaka gyemba ngudde nambeesawo. Abakulu tetujja kusukkawo naye ekisembe ddala Dr. Duce the Electoral Commission manning and don't talk of this nonsense. What are you talking about? With electoral which electoral commission do we have? Balaga bali ready ne 226 okukola akalulu bali ready oku executing a free and fair election. Kakati kugamba tulabira readiness yaabwe tugirabirawo njagala ombuulire nga sinayogera bingi readiness yaabwe tugirabirawa eri Kawempe ate kakati ani abawaabira nti balemeddwa sinanyini bo yabateekawo ababeesa rede oba ababeesa rede kakati bali balazeewo Kawempe. I don't like that nonsense. The nonsense ejo lwaki tagamba nti abaaye ate oyo omusajja yali mukwano gwange era bwe baamulonda omusajja oyo yanyamba nnyo nga tulwanyisa corruption ng'ali mu DPP's department yali mulokole nga tulwanyisa corruption n'anyamba nnyo era nze kankubuulire
bwe bagamba nti byabakama bamuwadde obwa electoral commission. I even went to the press ne bwogenda n'ebinoonye byenjogera ne ngamba nti puwa maani ng'alabye musaasidde nnyo ti musaasidde nnyo era kiki kyabaawo kati akola kyoyo naye n'atambula nga n'omutwe gwe mu air ng'atambula bulungi with head in the air tituli ready okukola kakati obadde okola ki ebigenze kawempe oba oli ready okukola bibadde biki okimanyi nti that day bwe basanga RDC nga balina ebikolebwawo okimanyi singa yali chairman wa electoral commission yandibadde amusamuninga yandibadde amusamuninga awo mu ofiisi n'abo bamusangayo bonna n'ababuuza mubadde mukola ki ndowooza n'obululu yabubawa kati babujja obwo bwe badde batiikinga eyo babujjamu kati bwe wagenda kukwata emundu bashattering boxes yes polling station boxes ezirimu obululu yali luddawo ate yali lwedde nnyo yali luddawo them shut down atakumira mpeera batukumye tujja kubeera nga tuddamu okukwatagana olulala atakumira mpeera batukumira katonda kuma masomo bye for now